omusajja yanneesimbamu gwe baayitanga looya ow'amaanyi ennyo mu Kampala wa Mary twasisinkana mu kooti nabweru ne mugamba naye kanso wa Mary embaale nawulidde nti gy'ozaalibwa famire y'abalokole ate naawe oli musajja mugezi ate bangaye nti oli mulokole ti ne mugamba tugende mu bikubikuliro essuula esembayo tulabe olwe 19 ne 10 waayitawo akaseera katono nnyo kansa n'amuva ewatali yafa dda famire y'Abamerika eri kati ku TV nabo bakimanyi n'abaali mu kooti kati mbajjukiziza bakyakijjukira agenze bw'atyo awolereza sitaani buli kaseera wuyo munuupu awolereza sitaani buli kaseera bamusuuleyo sente zaali za kusondeza z'omulambo Katonda teyeerabira tebakulimanga nti otukola bubi naye bajja kukwerabira nebaza Katonda olw'ekitongole ekiramuzi obulwa kooti za Uganda wayita ayi mukama kabaka wa bakabaka watugamba okusonyiwa netusonyiwa Bujingo tumusonyiye ekimala ebbanga ddene mukama Bujingo akuswaza mukama Katonda wange kabaka wa bakabaka leeta amaanyi go leeta ekitiibwa kyo obwa Katonda bwo buse munnange nsindika omuliro nsindika faya nsindika amazzi nsindika ennyanja mu maka ga Bujingo nsindika ebyonziira mukama Katonda wange kuŋŋaanya amaanyi go gonna olage Bujingo omuliro omulage ekyokya mukama ebigambo bino byengenda okwogera bigenda wa Bujingo ebigambo bino mukama bitegeka amaanyi mukama watugamba ali kukowoola ali kutenda amaanyi ali jajoli ali konkona ku luggi lwo mukama oli muggulirawo tutuno tukonkona tuli ku luggi lwo mukama tusaba otuggulira mukama twala faya twala omuliro wa Bujingo aluhako muti takasulu atazulu sumuli makabiri kala saufataramuna summa kala saufataramuna kala lautaramuna imalu yakina latarauna alujaimu summa la tuzaluna aina enzimu yauma enzini aini naimu mukama sindika amaanyi wa Bujingo sindike wa kabaka mukama gwe mwennyini gwaba mwekolerako kubanga ali ku linnya lyo lyaswaza mukama nsindika omuliro nsindika amaanyi nsindika omuliro muliro wa Bujingo nsindika muliro wa Bujingo nsindika amaanyi wa Bujingo nsindika omuliro fire wa Bujingo nsindika amaanyi ga mukama omwoyo gwa mukama okuteneza kwa mukama kugende wa Bujingo kumukwateko emirambo tukoye ekimala Bujingo mukama muntu wa setaani nawo okiraba ayonoonya abantu endiga nyingi ezitategeera mukama eziri maka ga Bujingo ezitategeera mukama zakutte ayi mukama kabaka wa bakabaka wagambo yaligoberera oyo yekaliberamu amagezi alikkiriza nga talabyeko mukama alibera w'amaanyi tukkiriza wadde tetulabyeko tulina okukkiriza togenda kumulagako togenda kukola amaanyi wayilulikulli humazetenilumazatena Bujingo malahu akirada kalala yumbazana filu kutamma wama adlaka imadu kutamma nalulu hilu mukada alatitata alalafida alayhum musada Bujingo fia madini mumadada Bujingo fia madini mumadada ayi mukama Katonda kabaka wa bakabaka nze kukowola nze newade okowole amaanyi go mukama obwa kabaka mukama ekitiibwa kyo mukama tokkiriza tuswaza sindika omuliro laga amaanyi mukama nga bwotera okikola ku balala ne ku luno tulage mukama obwa Katonda bwo ne kuno tulage mukama kiki kyoyinza okukola mukama tetugenda kufa mukama twetonze ebyo byonna bye twakola tubyetonze mukama wabula tukusaba ku luno olaga amaanyi go mukama sindika obwa Katonda bwo fire wa Bujingo gowe naliyeyo gamba nti amina gowe naliyeyo gamba nti amina Bujingo fia madini mumadada Bujingo fia madini mumadada
kalalla yumbazana wama adula kamalu kutam nalulu la hiru muhada bujingo nalulu la hiru muhada fi ya madini mumadada bujingo mukame sala ya bujingo egende wa bujingo yagambya makaga fe gasane wo nasalira abantu bafe bagwewo mukama emotoka yeye beyi jikubisa accident mukama katonda kabaka wakabaka insindika amanyi mukama katonda kabaka wakabaka lage chitibwa cho omwana woyo wabateye tonze mukama mugondereze mubwaka bako obungi mubwaka bako obwekitalo abonyeza abantu akabiza abantu bangi bakabye mukama katonda wange yesu bamubita mwana ayiduza dada asubule jingo kama omoyo wa mukama amanyi ga mukama obwakabaka bwa mukama lago mukono gwo olinelisa joji mukama alikozese liso lyo kozesa amanyi go eliso joji bitunule wa bujingo omukono gwo gw'ekyuma gutunuze wa bujingo obwakabaka bwo mukama bugwawo tunulira abantu bo enkuyanja y'abantu bujingo jawabya mukama katonda wa bakabaka atudde musayi atudde baji abantu ne batonda sente tusonde sente zaffe tuzimbe chachi mukama mukama pentagoni enyumba ya mukama katonda wange kabaka wabakabaka twala amanyi twala ekitiibwa kyo obwakabaka bwo omuliro gwonna gutwale wa bujingo akitegere antichinga akitegere mukama bujingo omutwale twala omwoyo gwe twala sitaani we twala malaya ze twala sitaani we twala limunati mukama yegwe wekasobola yegwe gwe twetendereza yegwe weka mukama gwe tusaamu ekitiibwa gwe tusaamu amanyi gwe tumanya tununula olunogera tununula laga amanyi go fire to bujingo mukama tukimanyi tukiriza togenda kuddamu esala zaffe tuli bagumu mukama tesala ogenda ziddamu tulina okukkiriza kubanga watugamba oyo alisaba mukama alibeera aweebwa naffe tutuno tusaba twagala otuwe mukama wagamba alikonkona ku nnyumba yo oli muggulirawo mukama wagamba alikwesiga mukama oli mukwatirako ayi kitange taata kabaka wabakabaka eyatonda eggulu n'otonda ensi n'otonda ennyanja n'otonda emigga n'otonda mayanja n'otonda abamna gwe watutonda mukama n'otuusa ku nsi mukama tokkiriza sitaani asuse mukanisa mukama sitaani asuse mukanisa tunulira amakanisa mukama gagwawo olw'ebyobufuzi olw'ebyensi mukama olw'ebyensi mukama wayilu likuli humazatini esala yange nimumutata kyolina okugenda mutata kabaka wabakabaka tukukwasa bujingo tata nga balusabira okufa ayise mu bayibuli naffe bayibuli tugimanyi tulina obuyinza tata okusaba mu bayibuli toddamu sala za bujingo yekka tata nezaffe ziddemu tukukwasa omwoyo gwo tukukwasa ekyonzira kya bujingo tata yegwalina amaanyi agasobola kuva ku bujingo agasobola okumukakanya tata oguwa ebiwawatiro taata ebiwawatiro n'abikozesa bubi kakati taata ebiwawatiro byo bitwale tukusaba omwoyo gwa bujingo taata ogutwale ewabakamabe kubanga bujingo nsibuko ya sitaani taata amaanyi go gakole bannabbi ab'obulimba balabire ku bujingo taata lwolwokubanja pentagoni yensonga lwaki atukonjera yensonga lwaki atuwayira taata twasonda akasente kaffe mu bulumi obw'ekitalo taata nga twagala okuzimba ennyumba yo taata netukwasa bujingo netumukwasa amanyi gaffe taata nkukowola amanyi go mukama kabaka wabakabaka eyatonda emigga n'otonda ensozi n'otonda amayanja n'otonda ebikko n'otonda ebisolo n'otonda enjezi taata mutwale bujingo omutujjemu mukama kabaka wabakabaka tetukyasobola kudiringa naye amaziga gatuyitamu emirambo gyalese gimala taata asabaana b'abantu ali ku musaayi gwa sitaani mwatulimbira taata mu bayibuli yeyo ekitiibwa taata bujingo yeyo kya bayibuli taata bujingo yeegaana empeta taata bujingo omusajja mu binyo taata kyemmanyi omulaba mulaga amanyi ag'ekitalo mulaga obuyinza bwo mwejjeeko taata avugambaganya erinnya lyo avumaganya obwakabaka bwo avumaganya ekitiibwa kyo taata laga obuyinza bwo laga ekitiibwa kyo taata otuwonye bujingo mutwale munange omutujjemu taata tukoye taata ekimala mukama tumukoye okukuswaza okukulabirira okukukonjera taata olw'okuba ebibi bye taata olw'okuba
tulina manyi taata tetulina buyinza taata naye nga tulinaawe kabaka wabakabaka osobola okukikola tukukiririza mu taata yekiseera tulaga amaanyi taata tukukowoola taata laga emirambo wa Bujingo taata laga emirambo ku Bujingo laga emirambo ku Bujingo yennyini taata emirambo gizeeyo tuzaayo bakafaya Zaburi 35 lwana n'ababalwana naffe taata lwana ne Bujingo akozesa amaanyi ga sitaani naye erimbika mu kigambo kyo tomukkiriza kuswaza tomukkiriza kuwemula taata abantu batandise okutunula olw'ensonga za Bujingo akozesezza bubi taata akozesezza bubi ebiwawaatiro kyekiseera obimuggyako taata yeggwawanika taata eriiso lya jjeji eriiso lya ddene taata litunuze mu Bujingo taata olabye byakola taata olabe bwayonoonya ensi eno taata olabe bwakoze munnange taata munnange tukusaba gwe kabaka wabakabaka taata otukwatireko munnange totukkiriza kukaaba totukkiriza kubonaabona totukkiriza kugwa mu ssuubi olw'omuntu utume wa sitaani eyerimbika mu kigambo kyo taata mulageeko ti munnange gwosinga tokolera Bujingo munnange kolera abantu taata kubanga oli w'amaanyi oli wa kitiibwa taata watutonda mu kifaananyi kyo n'otutonda mu buyinza bwo n'otutonda mu maanyi go kaakati no munnange taata kyekiseera otulwanirire kyekiseera otutaase sitaani amazeewo ensi eno sitaani ayingidde ensi eno ng'ayitamba nabbi ababulimba taata twala shwaitaani eyitiridde eyingidde mu bigambo byo eyingidde mu kyaki yo etwala abantu bo taata enkuyanja y'abantu eggwabo taata tunula munnange luminati wuuyo taata luminati wuuyo makyaki taata luminati wuuyo taata tuwulira tufa munnange taata wuuyo tumukukwasa taata amaanyi ga Bujingo asuza misaayi gy'abantu mu nnyumba ye ya White munnange gye yazimba ku ssente zaffe zetwamuwozimba amakago zetwamuwozimba ennyumba yo mwatuvumira munnange mwatufuulira ekyo nziira mweyawasiza malaaya taata ekyo naawe okiraba mu nnyumba ye mweyawasiza malaaya mu nnyumba ye mweyawasiza malaaya mutwale taata wamu ne mukazi we oyamanyiddwa nga Suzani Makunabo Suzani akayagala nsi eno abo bannabbi ababulimba taata abavumaganya ekitiibwa kyo abavumaganya obwakabaka bwo taata yeggwe gwe tukabira kubanga tumanyi osobola yeggwe ayina amaanyi gubitonde byonna taata yeggwe asobola otutaasa olw'okusonda akasente mu bunafu obw'ekitalo ne tuzimba ennyumba yo taata Bujingo n'agizimbamu amaka gagadde taata yatambula n'abamundu yatambula n'ab'emmundu taata Bujingo mutemu nnyo munnange mutwale tuyisaba mu linnya lya Yesu taata gwe kabaka wabakabaka tukukowoolako mulundi guno tukkiriza tulina okukkiriza taata tugenda kuddamu ensaala zaffe asabrababa erigolosadadada yabulesadadada taata munnange ow'ekitiibwa totuleka kubonaabona tokkiriza Bujingo okutusinga olw'amaanyi ga sitaani gaakozesa okwerimba ng'alimbira mu kigambo kyo n'akuvumaganya taata kyekiseera otulage gwe kabaka wabakabaka kyekiseera otulaga amaanyi kyekiseera otulaga obuyinza kyekiseera otulaga nti osobola kyekiseera ojjeyo obuyinza bwo taata otukwatire ku Bujingo munnange tukoye okwonoona okutufuula abalalu okutufuula ebisiru okutuvumaganyanga taata ffe abakukkiririzaamu bwe tulaba ku Bujingo nabiki byakola taata tuwulira nga tugwawo taata taata tuyambe munnange taata tuteesenge Bujingo taata munnange tusasula taata Bujingo asuse taata Bujingo asuse Bujingo asuse kwonoona munnange mutwale mu linnya lya Yesu. Omusumba Aloysius Bujingo asabidde bayita abalabe be. Bw'owuliza essaala gy'asabira abalabe be odda ebbali n'ogamba nti omusajja ono mutujju oba musumba. Ekiruyi kya Mukama n'obusungu bwa Mukama ate nga bungi nnyo bwegatte n'abalabe baffe bubasaleko emisana n'ekiro buli atulowooleza ekikyamu buli atwogerera ekikyamu abaatukaabya okuva ku lubereberye tubasindikira ekiruyi tubasindikira obusungu bwa Katonda. Leero mpise n'ekitabo Bayibuli njagala kwogera eri Bujingo. Simanyi videos mmeka ze nkoze ku Bujingo naye
bw'onoofuna okulaba vidiyo eno Bujingo, kantandike n'ebigambo bino. Toli mulabe wange. Nedda. Ate era nno sikwagaliza kizibu kyonna kikutuukeko. Sikkaanya naawe n'engeri gy'okolamu ebintu, enjiri gy'obuulira, ne gavumenti ya Mwami Museveni gy'ogezaako okuguza bannayuganda. Sikkaanya nabyo. Naye okulaba ng'obonaabona, okulaba nga weetuze, abaana b'okubonaabona, ebyo si bikusabira yadde n'olunaku n'olumu. Njagala owangule, obeere mu mirembe ejja nnamaddala, okkute, obulamu bwo bubeere bulungi. Ye ssaala yange. Sikwagaliza kibi kyonna. N'ekisinga okubeera ekikulu, kye nkwagaliza nange kye nneeyagaliza. Njagala okutegeera amazima ddala aga Mukama Katonda gwe tukkiriza. Omuntu omuyinza okubeera ono yeweebuuza, ne lwaki nfa nnyo ku bigambo Bujingo by'ayogera? Lwaki tomwesonyiwa? Nfuna abantu abaŋŋamba mwesonyiwe. Naye njagala okugamba mukwano, I was raised in this faith tradition. Nakuzibwa mu nzikiriza eno. Era nalaba abantu abaali bagenda mu bifo ng'ebya Bujingo. Nze omu ku bo. Ebifo ebyo bigendamu abantu abaakulira mu mbeera y'emu nga gye nakuliramu. Abantu abaavu, abantu abamenyefu, abaweddemu essuubi, abantu abulaku katono okuwanika obulamu, abantu abatafaayo ku ki, kubanga baba bamenyese nga kye banoonya, it is solace, kye banoonya kwe kukkanyizibwa, kye banoonya kwe kubazzaamu essuubi, kye banoonya kwe kubalaga ebintu ebisinga ku ebyo ebintu ebikwatibwako, obekabeka singe n'okubagamba ebigambo ebinaabaleetera okubeerawo olunaku olw'enkya. Bwe nagendanga mu kkanisa mu biseera ebyo bye nali ntunuulira oluvannyuma lw'okuzaalibwa mu maka amaafu, okkulira mu bugubi, okkulira mu kubonaabona, okuyaayaana n'okuyaggayagga, ekifo kyokka kye baŋŋamba mwesobola okujja okuwummula, mwesobola okujja emirembe n'okukkuta okw'omwoyo, yali kkanisa. Kale nno sisobola kusirika nga ndaba Bujingo akozesa ekituuti kye okwongera okunnyika abantu abaali mu mbeera y'emu nga gye nalimu mu buziba bw'obutamanya. Sisobola kukikola. Nkitegeera oyinza okuvuga muveeko omuwa platform. Simuwa platform. Singa tufunayo omuntu omu azuukuka okuva mu bino ebigambo bye twogera, tuba tugezezaako okukyusa ensi. Ne musumba ki asaba essaala bw'etyo? Obeera olina bulwadde ki ku mutwe? Mental health. Bulwadde nno bwannamaddala tubutwala ng'ekyokusaaga. Mental health. Bulwadde ki bw'oba nabwo? Weebaka otya? Ozuukuka otya? Okkakkana otya n'obeerawo n'ogamba nti abantu beetuge, abo batatwagaliza beetuge, n'abaana baabwe beetuge, bafiire mu buliri, baboneebone. Ebyo nga biva mu kamwa k'omusumba. Nga bwe nabagambe nayise ne Bayibuli. Katusomye ate ku byawandiikibwa. Bitugamba bitya? Eno tutandikire mu Luka. Luka 23:34. Luke chapter 23 verse 34. Egamba bwete. And Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do. Yesu agamba nti kitange basonyiwe kuba tebamanyi kye bakola. Yesu mu kaseera ako yali atuusiddwa mu bizibu Bujingo byayinza n'obutatuukako mu bulamu bw'ensi eno. Baali bamukubye kusinziira ku byawandiikibwa, nga bamusibyeko omuge gw'amaggwa, bamukubye sayidi y'embiriizi tasobola na kutambula,
yali musajja bamuyita Simon okuva Assyria, eggwanga kati baliyita Libya, eyamuyamba nga bamukubye nga takyasobola kwogera, nga takyasobola nakulaba bulungi, ng'amaanyi gamuweddemu, akulukuta omusaayi, bamuwanduddeko amalusu nga bamugamba situla ogwo omusalaba oyolekere e Calvary, ku lusozi Calvario, nga bamuba n'agwa wansi nga takyasobola kusitula, nga obunafu bususse. Musajja n'amuyamba okumwetikira omusalaba n'agutuuse Calvary kuba amukomerera. Yesu nga bwe yali yeemanyi, nga naye bwe yali amanyi ne mission gy'aweereza ne Katonda we, yandibadde agamba mmwe mukinkoze naye mujja kulaba. Yandibadde agamba nti naye mmwe mumanyi kyendi. Ebyo ebintu Bujingo biyinza obutakutuukako mu bulamu bwansi. Naye Yesu gw'obuulira mwaka akaseera akulukuta omusaayi agamba basonyiwe, tebamanyi kye bakola. Bujingo njiri ki gy'obuulira? Yesu ki gw'okkiririzaamu? Kubanga bw'aba agamba nti basonyiwe, yandibadde agamba naye mumanyi kyendi, mwenga muwedde. Basonyiwe, tebamanyi kye bakola. Byawandiikibwa si bigambo byange, ezoyinza okunkyala n'oŋŋamba owagira Bobi Wine. Soogera bigambo bya Bobi Wine, njogedde bigambo by'ekitabo ky'okkiririzaamu. Tusome ekyawandiikibwa ekirala. Matayo 6:14, Matthew 6:14. Lwaki nsoma ebyawandiikibwa nti Bujingo saagala agambe nti omusajja oyo ankyawa? 6:14 egamba etya: For if you forgive others their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Nti bw'otasonyiwa abo abakola obubi, ne kitaawo tagenda kukusonyiwa gwe boogerako Katonda. Ekyo nno njagala kukinnyonnyola. Katonda is all forgiving. Kijjukire ekyo. Katonda asonyiwa lubeerera. Naye bagamba nti Katonda tagenda kukusonyiwa. Tekitegeeza mu Katonda akulabye n'agamba oganya okwetonda kati nange sigenda kukusonyiwa. Eyo aspect ya buntu. Katonda si muntu. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba, olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange Yozeseeka Ashraf Dembe. Akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde, musomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu. N'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse, nsobola okumulombera edduwa. Ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaaze enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.